Embeera ebadde yakinyika Ggobe ku kyalo Mengo ekisangwa mu ggombolola y'Empunge mu disitulikiti ey'e Mukono. Abantu babiri be babbidde mu katebe bwe babadde bagenze okuvuba emmamba. Tufunye amawulire batuusizaako amawulire nti obwana bagudde mu mazzi, abaana abato. Tukoze ekisoboka kyonna nga nange mwendi omu ku bo tumuggyeyo olwaleero era akyali mu mazzi naye amulala akyabuze. Abafudde kuliko Jovan Ssali w'emyaka 18 ng'abadde muyizi mu siniya ey'okusatu ku ssomero lya Kojja Secondary School ne munne Livingstone Kyaze ow'emyaka 32 ng'abadde mugoba wa bodaboda. Bagenze babadde batera ovuba muno mu kitoogo bavubamu emmamba. Abatuuze abadduukiridde Ndulu batubuulidde nti bano babadde ku kaata katakkirizibwa mu mateeka era nga kisuubirwa nti keegalise ne kabayiwa mu mazzi ageetondeka wakati mu kitoogo. Okusinziira ku batuuze bano bagenda okuvuba ku lw'omukaga lwa Ssabbiiti ewedde era okuva olwo babadde ku muyiggo gwabwe. Abaana abo bagenze okugenda okunoonya ku kava ssaawa zaalinga mu 5 zituuka mu 9 abantu balabikako. Ekikeeso lw'Essande nduga nti tulabe ekiddako twelaba akaato tukasanga ku mazzi okwo kateeyeeya n'essaati n'engoye zaabwe twazisanga wano. Trevor Kyobe ng'abadde asoma n'essali agamba nti munnaabwe abadde tamanyi kuwuga ng'oba oli awo kye kyaviiriddeko okufuna obuzibu buno. Entiisa eno yatuusewo oluvannyuma lw'akaato akamu ke babadde bagenza okuvubiramu okubaamu ekituli era nga tusuubirizibwa okuba nti oba akaato kano kamize amazzi ate omu ku bo kigambibwa nti abadde tasobola wuga. Irene Nakimuli omutuuze w'e Busaana mu Luweero nga ye maama wa Kyaze Livingstone omu ku bagenzi atubuulidde nga amawulire g'okufa kwa mutabani we bwe gamukubye encukwe. Naye ekisinga okuneewuunyisa nabadde mmanyi nti awantu we yaguddemu nti oba nnyanja nnene nnyo nti oba ki niye ngenza okutuuka wano era nsoose ne mbuuza muto wange ne mugamba kino ekisaalusaalu bannange omwana wange era yeewe yalabye okufiira. Omuyiggo gwa Livingstone Kyaze akyabulidde mu mazzi gukyagenda mu maaso nga batuuze be beekozeemu omulimu okuyamba mu mbeera eno.